ennaku ennumire mu ntaana eyo nga ndiyo nzekka waziyidde nzikiza sikyalina gwe njogera naye bantu bonna bantekeko ettaka badduke Chuli nsigale mmange eyo nzekka bye saakola mbyejjuse kati ka mbikolera omubigwe ne buli bwe ndowooza kaseera ako omutima ne gwennyamira ne ngamba Ichuli yangu wa okole ekintu kino obudde bugwayo anti buli biki oluziba oba osemberera entaanaayo naye kati wennawezezza omwaka n'empima ne ngamba obangisemberedde ddala obangituuseeko olya keeke naye ngeno omutima gwa oba yeeno keeke esembye anti eyinza oba yeesembye gw'osanyuka naye nga watuuka otuuse ku mugo gw'entaana buli mwaka oguyitawo oba osemberera entaanaayo kati sanyuka naye oyinza oba tomayinga oba waakajirya bwoti kati Ichuli kambikole omulundi ogu kuba ssaawa yonna ajali yo gimanyi ogenda okkeera wa kwanji Ichuli Layira kibirako kukitimba okakasa Layira kituufu Layira naye ogenda obivaamu ebyo nga yawedde dda okuziika Ichuli bannange bazitidde omusajja wange gwe naleetera muzibu ligi bazitidde omusajja bannange bazitidde omusajja bulaani abasajja zinakumakaba ku kitange abasajja bazitidde isima nagamba isimakuma wo isimakuma weeka mwana teriyo nagamba mwana isima ibanamba bibenawo ebyennaku zennabira balasita ekijjanjwa obutanzita nze kudda uganda nze teri alidimba kudda uganda obulamu bwange babulamuza newendidde uganda era abasajja balinzita yobugamba isima ofunye mukisa ogeze mu basajja abo naye abasajja abo bayigiddemu tetugaanye ejasika kisa bakyakutambuliza mulasita wabakubanga oyogera ku bwebufuzi nogera ku pakisita olabugatta bannaabwe isima waleta mpuliriza naye bazitidde omusajja bazitidde omusajja omusajja gwe naleeta bizibu isima nnumi olw'ensonga nasanga omusajja ensi yamukuba ne muyigiza kamera ne mugamba kino isima yazeemu okunkubira simu wano ngambuza ku byaibulake mukasa nagamba rasita nabigudiyo yaibulake mukasa naye tewanjogeddeko bulungi gamba isima ebintu byenjogedde bibadde public information wagamba bulaaya yakuloma nze njogedde ebintu nawe byagera ku macyane oyogeranga ggwe ne gamba isima bahamba kituufu bakwano baffe ne bagamba nogamba nti bakwano baffe ne gamba tubakulira basobola otubeererawo tuyirawo omubiri nti ne gamba isima eyagulira drone meja obwesiga otya driver golina sigo si yeyakukuwa bakuwa driver akuvuga sigo wakwefunira ne gamba isima babikola bright white bakuletera abasajja abamukuma nga balina bupensa obulikodinga ne kasiba ne gamba isima isima nampulira ne gamba isima nze obulamu bwange nabuziika nja kufiira eno sirinda uganda ali nzita nja kujja nzitira eno wewawo nalekera okufuma gavumenti ne gamba isima obuzejjukoliko mubi mubi nnyo nnyonnyo ddala abasajja tosobola mubakolera ne batakutta gavumenti enzitidde isima isima namusanga obulamu bwange okubawo ne muleetera kamera kinnumye nizisima ze namu exposinga namusanga ensi yamukuba alina amabanja gaalina wano nga tibintu byesitabyagala neyetambula ne isima neyebeera ne isima neyetoba ne isima era isima abadde aŋŋamba ekya bulogo za association kino ekibaddewo kyagesita anoonya ssente kuzimba bulamu bampeereza ekifaananyi kya isima naye nga saabisuubira nti isima bajja kumuzitira olw'okuba nga mpagira Museveni sijja mmanyirwa bulimbwa eva mu western uganda musinikire muli amannyo musinikire muli amannyo nze nkubuulira alaali sigwe munyankole gw'ensoso olaba toddangamu n'omumanyira n'ebyo ebinnyo n'akabuto akakuvayo n'embaliga mulaalo gwe tumbaavu gw'omanyire nze nsonda abanyinza okukeera neŋŋenda mbeera efotipoto nze nze isima musiriwaleemu ku bintu ebimu newoba oyina ssente tomumanyiira nze siyinza va wano ŋŋenda embeera entungamu i can't nkole ky entungamu olw'okuba Museveni yajja ne businika amanyi olwgenda omanyire ennyoko sijjanko wano kumanyirwa bulimbwa kumaaniina busimanyi munyankole oli musiru ndi munyankole
kati mukubira ebitongole anti mwe muli mu police mwe muli maje mukubira CID batusibe basibe mwe akakajanja twakavaako da tetukyamanyirwa bya butulayibu emiranga n'okukungu bagabiki agenda mu maaso abasinga tebakkiriza nti JJAJJA ICHULI yavudde mu bulamu bw'enseno nuno yakubiddwa masasi nga bwe twakuwadde amawulire gaffe era nga yakubiddwa masasi awekyanja bwe yabadde anaatera okuba nti no atuuka ewakaawe bwekityo nno bwe kiri naye nga womanyi nti nno okunoonyereza apoliisi ekyagenda mu maaso n'okuba nti nno ekukola wabula te n'abantu ku mutimbagano bango nabadde asinga kumanyikibwa akomutembagano munange nabo batandise okuba nti no babako byebogera kukufa kwa JJAJJA ICHULI bingi byetukuletedde olunaku olwaleero abamu nno bo bakyakomerera omugenzi olw'ebigambo bya zenga ayogera ate nga abalala bambi bali mu kukongo bagabali mu kunyolwa amaziga merere wekityo nno obwekiri kizibu okukkiriza nti no JJAJJA ICHULI bambi yavudde mu bulamu seno ye muntu abate akola video nga wadawagira NRM na yate wechituka kukuba ntino asabula oba aninya NRM abadde bambi achikola yomu kuba blogger ababadde balabibwa era ababadde bagalibwa wadenga abadde wachibina cha NRM kakati nno video abasinga gye basinze okunokola yo ntino ye yavuddeko obuzibu tugenda kuberanga atujikuwa ebigambo JJAJJA ICHULI byayogera na yenga tetunaba kuba nti no tukuwa video eyo katusoke tukwe ku JJAJJA ICHULI abo yabaddenga tannafa waliwo video eri mu kutambuzibwa era munange wogitunuulira bulungi ojja kulaba nti no engoye zibamutiddemu ateera zifaananira ddala n'eziri mu ka video okano okitegedde nno mukwano wabulanga abamu bavuddeyo ne bagamba ebigambo ebyayogeddwa mu video eno bamukatambi ISMA keyasembyeyo okukola abantu aba bamulinaanye beetaaga okuba nti no banoonyerezebwako si byaffe nga ba Newspark Channel naye munange ge mawulire ge tukuwa ebiri eyo mukwano bagamba nti mu ka video kano mulimu eyayogedde n'agamba nti atwagala atusange mu drone era nga ISMA bamutidde mu drone kaakati nno wana abantu bwe bagambye nti abantu ababadde ne ISMA nga akatambi kano kakolebwa nga tanaba kuba nti nava mulamu bw'enseno be basaanidde okuba nti no basooka banoonyerezebwako kubanga bandibanga be basudde omugenzi mu bayaye abamuse bwe bityo nno bwe biri katukuweka video kano Ngovide kukavidi yako atabalala abatandise okuba nti no okufa kwa JJAJJA ICHULI bakuteeka ku video je yakola ngagamba nti no minisita eyatibwa jukira minisita eyatibwa bodyguard munange ISMA yavayo nabako video je yakola kakati mbunga bagamba nti video yeno yandiba nti no ye yaletedde ddala obuzibu kubanga ISMA yavayo nalyoka gamba nti omugenzi babadde mutuufu okuba nti no bamuta olw'ensonga nti no tebasasula bantu okitegeera tebasasula bakozi katusoke tukuwe video eno mukwano demu ojekanye bulungi nenga kyetugamba nti kitalo nyo kitalo ddala simanyi mutimbagano we kugenda kubeera without JJAJJA ISMA bambi kitalo nyo kitalo ddala katusoke tukuwe akatambi ekano oba oli awo abasinga ke basinze okusonga mu olunwe nti ke kaviriddeko obuzibu bwonna Bamu bie, genda kumanina. Mumulete daba ntu obusungu webuti, mubalete dobusungu, Mune mwepala uda mumoto keze bei, ne mutambuza familia za mwepaka bulaya, ne mwejanja bila marwali la Amerika, ngomuntu wabulijo taina chakufunamu, omunyunyu utakukuma, sulabweru, chokaba anabete basoma.
mbu minister of labor. What type of minister of labor? No jam office. Inani ye para uda. No buwalo obubera buamba do sikati ngabo no buba wabu guamu. Enani pi e. Enani pi e kumanina. Tekaina na chekaina kugwanga. Butambula butambuzi. Embuezo. Mutulete dobu sungu bunji nyomwe. Tuba kole la netu batadeka amasa abiri. Tuba kole la netu batadeka amasa abiri. Time will come. Oja kuduka mugwanga lino. Ogende mudala. Oja kuduka noru gezi gezi lwa mwe. Nempe nkonize mwakalaba. Mumusini kila amanyo. Mujaziraba. Kati oya abonya abonya. Ya ikuchara pretending. Chokomu kozi. Amukole la. Alibubi. Tasasulwa. Abana bete basoma. Na ye ya tambula ne moto kanya. Minister of labor. Minister of labor. Kati gendo le balinge mutaka. Yes. Genda, genda. Bamu bie. Wanowe njini wembeira. Baja bakuba. Bamemba wa parliament. Abakozi bamwe bankubira. Temuba wa sente. Omutu na kufuga. Omutuza mumoto kanabe. Era mwesawa. No genda muloji. No yenda. No malayo hours. Munana. Tomu wa demere. Alimu moto kano mufugisa. Talaba famire ye. Gwenolo woza. Muchi, oba mututa mutumalewo, mutumalewo. Na yenga tuja omu kuomu usharu. Feel it. Muja chulida. Temuja kuda umuloze. Okwe pala udila muofisi. Ba mulonda mubulonzi. Na yena ye fula antivaji muzali la mu. No mtuka koye nana awanika obusige. Na awanika amatama. Noloza munange. Ofisi jewe ya galila muba jironda mubulonzi. Bantu. Tete we fula antino li wa chitalo nyo. Toli wa chitalo mbwa. Toli. Nene ba fula abantu wa mombo ze. Ba galabuli muntu wa mfuka milie kumavivi. Nebobo mkore de. Okusa suraya galomu e gairile. Omfuka milie. Obe mbwa. Gwogu obera. Gwogu mbwa. Bano bebe mbwa. Akatambi nno keeko omukwano gwange omulungi era bangi bagamba nti kano kandi banga keeko avuddeko obuzibu kubanga ennaku zibadde ntono nnyo nga Isima avuddeyo nakola akatambi ako naye afete tumanyi kikiyinza kubeera nga kyekyajjisizaawo Isima wabula mukama amuwe kiwumulo eche mirembe. Subscribing ku YouTube channel ya Fe, liking a video, atereka obaka bwawo mu comment section. Nga womanyi nti nate ewali ennaku tewabula basanyuka kyovola banga ne wabaawo okukungubaga nga abantu bali mu kutema emiranga ate waliwo bola banga bo bali mu biboozi n'okuseka baseka. Kakati no waliwo abavuddeyo ne basanyuka okufa kwa JJAJJA ICHULI. Mubamu kubano mwe muli Kakwenza. Kakwenza taina bigambo birungi eri omugenzi agambye nti a fool celebrated my torture. Katino na ye yatidwa bwato Kakwenza bwe yagambye tenno nga woli mu kulaba a screenshot yayo mukwano bye bigambo bya Kakwenza taina nnyo bigambo birungi eri omugenzi atera mu balala abayinzo okuba nti nno bo ekyokufa kwa Isima tekibalumye nnyo kwekuli atafubi itafubi munange na ye taina bigambo birungi eri omugenzi bwe bitenno ewe bilipto agala tuberenga tukuwako kubumu kubu video obo butambi JJAJJA ICHULI bwazenga akola obumu kubutambi omugenzi bwazenga akola ochitegete no tugenda kuberanga tukukulekera yona itewira bila kubanti no subscribing ku YouTube channel yafe liking a video no leko bakaba mu comment a section atera munange tegeza kumulala ku news spark channel bila blunji wera ba mweddeko no banange muizolaba mulude mu government enyaka 3 na yele kenda chuka it will change you like you don't fenga wetuli tubalabe konga mudduka ne mbali gamwaba mchalo mwenna mutabuza mbali gamwa kalaba mpenkoni ne mumanyide manyide abantu nga mwaina kuyola busa mwaina kubera mbyalonga muyola busa mukama katonda naba bikakaka goye Museveni nafuka president naye mama kuba Museveni yafuka president tumanyiddwa abana be mangawo mumanyira mbwa mwenenga namwe mwali bubinga muyola busa
gasia chovola langa muba mumpe nkoni ngateziba nyumira ina nava mumpe nkoni ngalingo ogoba jemwe ebyenda nuga kati ono onani ya muwa mpe nkoni temunyumira mumpe nkoni zabagana wadde muzesi byeko muyisabu byabantu muyisabu byabantu mu position bo mulimo obwechisiru bugenda kuchuka bugenda chuka fetu chimanyi mwako office mwo ino lugazigezo genda vamu nze mbulabe yunga kepanka baina chilaka gamba ni kaisa waka buto makaka zimbe no obunyo wona buli kongolo kekwa sito obutawa rono wa mbulabe ni mbuka buwa ndiba deringa buli mkuru undante buli kusozi buli ya magumba kabukoze Museveni na agenda akayamba nebuja wano nebaka fura nebaka waka fonga noso matekaka somele dabamu wadeno kawe no lio kola wamba waka kandezo obunyo wava yoku nguru urupo waso mano wala bene mbuwa la bene mbuwa Museveni abayambye nyo abamu kumbu mwandi wa debu binyate ulama mwina sente no sigala nana embaza wakwamu ebinyo vyava yo wajoku tamula nana awalule mbaliga luka luwako luwankuba omukisa gwa Museveni gwaba yamba mwe batiru mwe mwandi wa deyo musiko na yamba lobukoti hata mwenye mnyumida la alo ya etuma omanyeje fena yeyo giza nunga gwe mbuwa ze toyo gira nange kumanyina sigwe Museveni sajia kumanyiru wate buli mbuwa hey olwa kubanga mpagira Museveni sijja manyirwa bulimbwa eva mu Western Uganda musinikire muli amanyo ze nkubulira alali sikwa munyankole gwensoso laba toddanga muno manyira nebyo ebinyo nakabuta akakuvayo nembali gaba mulalo gwetumbavu go manyireze nzonda banyizo kera nengenda mbera e 40 potonze inze isima musiri wale mu kubintu ebimu ne wobo ina sente to manyira nze sinza vawa no ngende mbere ntungamo I can't nkole kyentungamo ulokuwa Museveni yeja ni wisinika wama nyoli watu kakara niyoni gendo umanyire nyoko sija nko wano kumanyiru wabu limba kumani na buksimanyi mnyankole uli musiru ndi mnyankole kati mkubile vitongo lati mwemuli mba polizi mwemuli maje mkubile siya idiba tusive basive mwe paka kajanja tu akavako da teticha manyiru wa biabu tulaibu na yeje ne kasese wabado sivulani yao mkatauni aka video kenda wakatambula wasitukide notandiko kuba jabu na inga kubati wali muntu no mwabado okubirani jeno ani ya gami okubira obuyayo busikai soja tomamai bubera wafu nye devyo kola ni katambula ya gami ndoza mulala katisikai soja wafu nye chapati wako zaka aka video ina wakalazi mundo geto speaker ni musika muna inga jeno oyagala yiga we bakuba jambo ya politiki si uba ita wano kuna kivubo jeno wajyo laba bokubira jambo naye wageze no yiteka seserwa mpama nga waliwo omuntu yenna oba video yachi yayo omanya abana banupu bayaye bayinza okujjawo entufu ne batekawo eyabwe enkalu ne batandika okusinikira okwamanya ewiiki ezi bbiri batambuza video ye.